Omuceere guno titonsaanira tolye bannaye wano ku mmere olulunkana naye wekugamba muno kola ekintu tufumbe toyagala. Ah. Kati buno obudde obuzibye ogenda kugijjawa abawoteeri erowooza saa zino bakyannyuse. Anti ngula lwaggulo ogenda kuteeka kuno. Lutukula bulungi olwozezza. Oyagala kufumbirako, oyagala kuteekako? Kuteekako buteesi naye kino bba nga kitukula kyenteekako mwe mugenda tulwaza enjoka wa. Kiki obulamu bugamba ki? Yeah. Ah. Namawulire waga wano ne wali kubukedde bukedde fam embutikizi. Nalongo soko ntere ku nsawo yange awo. Ogambye ki? Nkole ntya? Ntere ku nsawo yange. Mu bakazi bo wampandiika mu namba meka? Leka kwefuula ate mukazi. Oyagala Naye kubeera kakkanako bakazi bange. ng'oyogera Ani n'omusajja. gw'otuma? Ndi musajja. Musajja? Kakkanako ng'oyogera n'ekintu kye bayita omusajja. Kale ekintu kye bayita omusajja. Kyokka olaba Nalongo bakuzayamu Nalongo ne bakuleka awo. Eh, Pisa talina. Empisa sirina. bambi Walina oyagala kuntwala. Anyamba kalo ntere ku Sigenda nsawo. giteeka Naye nsobola banna- kukolera. Nakugaana okwekamiikirira mu basajja. Bw'ati. Omukyala omukyala Kyokka akakkana. abajja Ani musajja? Bannange, Ani ofumba biki musajja? gye? Ah, ebyo bwentyo kati. Ebyo bwentyo. Mpita bakasitoma. Mpita bakasitoma. Ennyumba eyidde. Nalongo, Eh? Nalongo naawe nyamba oterekawo kale ku Ebyo nsawo ebintu yange. mbiteekako saawa ezi Weebale. ne mpita bakasitoma. Ah, Nalongo olemerako obulago. Chairman, Nalongo, tereza sigulu. Chairman. Ofumba biki? Kale mpa amawulire gange ndagaleka luli nogatwala weguyiga okwegulira ku mawulire. Owulidde? Chairman. Naye gwe tolina mukwano. Ah, Naye naawe mukwano. twali- amawulire ga Omusolo Wuli gukedde wa galira lukumi pa- bw'ati. Amawulire ga Luli gakyaliko paka kati. Atambula nago buli walaga. Naye gwe Wamma mpe. Walemeramu. Agamba ki kulaga gwoba obalaga tosaanira nyabo nze kindeke talende walonda wasalawo nyabo nze olaga wa Kabaago otusala- Nalongo olulunkanya nnyo ebintu byaffe. Ebintu byammwe. Ate gwokya. Basi. Labayo. Otangudde olutalo wakati w'owa Nnaalongo ne Kabwako. Ah, bibyo byonna bikole ne bye mbadde ndaga mu lukiiko lwe ŋŋendamu lugendemu. Ogenda mu lukiiko lwa- Eh, tugenda mu paligundi olw'abataka batusuubizayo akasente. Abataka? Eh, Abataka waliwa? bagenda bagenda kutuwayo akasente bama teganatuuka. Ebiriwa byonna. Ah, nze byenvaamu. Nze nva mu bino Temunnafuna ku ssente eno ewammwe. Emiruka. Parish development. Ensi ezo ze tuliko gundi. Anti nze nva kutabaala ggwanga lyonna. Lindako. Ebya chief parish Parish development model. Modo tebaba bano ab'emodola. Ah, Nalongo kankunnyonnyole. Minisita, Ssaabaminisita Nabbanja. Nagamba ki? Teyanzizza mukwano. Otuuse bannange. Nedda. Nedda tosumulula ng'okyalinayo n'ebbanja enkadde tontabula mu Obwayamanya amakale kwa- Akugambye bagenza kufuna ssente. Bagenda tuwa ssente za Paris World Model. Babagambyeko nti sente ze bagenda okubawa nti za kulya mu bindaazi. Ani? Ani? Zakulya mandaazi. Essente ez'okwekulaakulanya gavumenti yeziwadde abantu. Kati Ssaabaminisita Nabbanja ali mu kutalaaga. Owulidde ne baminisita bonna balambula abantu balina okufuna ki? ssente. Naye enguzi gye basanze. Inago nga tonagenda ku nguzi seeka. Ssente zino ze ziriwa? Zigasa ki omuntu nga nze owa bulijjo jjajja mukuumandiga? Era bazimpa nkoze eki? We njagala ontandikire. President Yoweri Kaguta Museveni Aha. yatuula wansi. Afuga eggwanga lino. Afuga eggwanga lino. Sabula embaga. Yatuula wansi ne cabinet Aha. ne bateesa. Lindako, andako, yakola ati? Nnyonnyola ffe. Nnyonnyola Oyagala ffe. biwandiike. Ne bateesa. Ekiko wakibbyewa. Yakola atya? Wamanyi nnyonnyola. Baatula wansi ne bateesa nga waliwo omuntu wa wansi Ng'alina ekabineti ye. Ah. Gera Mu maaso. Uganda omuntu owa wansi eyeetaaga okufuna ku kasente ak'okwekulaakulanya okwejjayo wansi. Omuntu ali obubi, omuntu ali obubi. Tukoze tutya okuggya omuntu wa wansi mu bwavu? Kati ne bazibawa. Ne bateesa nti aa abantu bano aba wansi tubafunire sente nga zigenda ku miruka luli zibadde zigenda ku disitulikiti zibaddewo naye nga baziweereza ku disitulikiti ng'omuntu wa wansi takola ki Tazifuna. Nga tazikombako. Kati olwaleero buli muluka gwakufuna emiliyoni kikumi kikumi. Miliyoni kikumi kikumi. Buli mutwe gwa muntu. Kiki nammwe? Kagende kale banna. Ah, tugenda wamma. Mwe ebirowoozo byange mubyagala. Eh, Mubyagala. Eh. Yogera. Obuzibu obuliwo kabwagu. Ensonga zo tezitegeerekeka. Bakugambye bagenda kugabira amaka. Si nti no- Abantu banyumira bifaananyi. Ne bw'omulaba nga ye. Banyonyola. Wamma tunyonyole, naye ate ng'okyanyonyola, batuwako ku sente ezo zaali za chogamu, chogamu, emyoga, chogamu. Ziri zaali za myoga. Eh, bagiyita emyoga. Emyoga. Twafunako obwo Bibyo. obusente, Eh, naye emyoga. ate obuzibu tezatutuukako. Kati Abantu zinatutuukako. balyandyeza, abantu balyandyeza, tebamanya. Zino Genda. zinatutuukako. Kati genda mu maaso, aha. Kati olwaleero bafulumiza sente, buli muluka gufuna 17 miliyoni, era egimu gyamaze dde okukola ki. Buli muluka Eh, gufuna gufuna 17 miliyoni. Kati nga buli maka Aha. gafuna miliyoni etetya. Emwemu. Nti ewamukuumanika ba 1 miliyoni. Ah. Genda mu maaso. Esente ezo Ha, aha, aha. ekozesebwa okusinziira mu kitundu mwokola ki. Mwoli. Kati waliwo abantu abalookingira ngoga nti nti bali balima maido, Eh, duuma, Samudigosi, kasooli oyo. Embooli. Kati president yagambye nedda, tusaba tulime oba tukole ebintu ebitwongerako. Waggulu. Tulunde ebyennyanja. Tulunde embizzi. Yatugamba tulye muwogo. Ah. Nga tugenda lima muwogo. Okay, kisoboka kulima muwogo, naye omuntu ng'olima muwogo anyuma okulima, naye ng'olima ku scale eyawaka okulya. Eyawaka. Naye toyinza tunda muwogo. Large scale eyawaka. Abamutuguza mu katale bo bamujja. Anti abantu abasinga balina watono, amaka matono, anti wali sasoboka. Bwoba olina awantu nga wasoboka, Aha, nga wasoboka. osobola okulima Kati muwogo. kambuze, sente ezo bwe bazituwa, be batubulira ki ekyokukola, oba nze bwe Ah, baba ah. bampadde? Bakuwa amagezi. Nze bwe mba seetaaze magezi zigabe, nga nze nalinda dda bizinesi Anti yange. ojja Watu zirya, kufuna. kubanga Watu toyinza wetaaga okuzzaayo kufuna. sente ezo. Ekyo kye bali- Omuluka. ekyo bano beta kye Okuzizaayo. Bino byonna Tebabawadde sente nti mugende mulye. Eh, Ah, ah. amazina gange genzinye gonna gaba gakyowo. Amazina go gazzeeyo. Ah. Naye esente ezo ozitwala n'okozesamu bizinesi, oba olimye Nezizaala. ebyennyanja, oba olunze enjuki, esente ezo ne zizaala. Olumbye bugubi. Kati saabaminisita yagenze natuka mu bifo ebimu ng'emitiyana, ng'abantu bali abali mu nteekateeka y'okuwandiisa abantu, bawandiisa abantu baabwe, n'abayimiriza, temuddamu kola ki. Bw'obeera- Nga mu bufuzi abawandiisa nga balinamu abaana n'ebyana. Aha. Bw'obeera gwe. Era n'agamba Gundi go ndabikira bubi. Eh. nti bwe banaakwata yenna alemesa enkola ya gavumenti eno, wakusubira mabega wa Wamitayimbwa. Ekyo kyenjagalirako senga wange Nabbanja. Ne bannange. Senga Nabbanja Eh? newaka bwatyo bwatukola. Muli baki? Abaki? Oli kabira ki? Nze ndi mukyala muganda nnyo, neddira butiko. Ani Yes. agambye nti Ani agambye no Nabanja Nabbanja muganda? Nabbanja si muganda? Erinnyanga lyabaganda Nabbanja nedda. Bayo ekyokulya. Anti afaananamu senga wange. Nkuwa Najjo. ekyokulya. Naye kyembagamba, Nabbanja mukyala mugezi. Bw'olaba embeera ng'ekyakalanya ewantu, yeetuukira naye nava mu ofiisi ye. Manyi batuula nnyo mu butebe bwe bwetooloola bwe bati, ne babeera nga bali omu, tebalina kye bakola, naye nga bali omu beetooloola. Omuzungu Najjako wansi. omuzungu taata investigation. Webale. Ate Okwetoloola Nakijoba. Investigation. N'abayeetoloola. Etola investigation. Nakijoba. Kati kyebadegaba kiki? Nti yavudde mu ofiisi, najja ku ground, n'alaba abantu, n'agamba, abantu bange bali batya? Abantu bange bawuliddeko Sente ki? zino zigenda zitya? Ate Nakijoba, si saabaminisita yeka yatambula, wabula ekyo kiragiro kya pulezidenti, yagaba baminisita bonna batalaage. Gendezamu, bajja kujja bakasoma, bajja kujja, bajja kujja. Tulina ebyamagezi ebyo. Muzidde mutayi mumbi. Sigiri bweba eganye okugira. Sibaka. Olaba oti, labayo. Aha. Omukka tunuze esigiri, omuliro, omumwa omumwa gw'esigiri kutunuze baneiba eri, kugende baneiba. Nze no ŋŋenda abanyumiza, ŋŋenda. Oba ogenda negenda baneiba, olina abagenyi, batunuze eri omumwa gw'esigiri. Banna sikyategeera, omukka gunaze matu. Mbadde nkugamba, Eh. pulezidenti yalagira baministers bonna nga bakulembera saabaminisita Abawa aba Uganda Genda maaso. bagende Wazi minister Uganda, MP. basomese Minisita n'ababaka. abantu. Minisita ba Uganda MP. N'ababaka. N'ababaka batalage Uganda nga basomesa abantu ku nkola eno. Nkola eno. Eya Paris model. Eya Paris model. Sente ez'emiruka, okitegeera? Etegeeza ki? Bagenda zifuna batya? Bazifunamu? Nagenzeeko ebusoga eyo ne minisita Namuganza. Gamba nagenzeeko eka. Ne minisita Namuganza. Eh, ekyo si kikulu, naye nagenzeeko eka ne minisita Namuganza, netutuuka eyo netulambula ebugiri. Kubanga- Naye ne minisita Iganga. Minisita Namuganza naye bambi akola. Ah, ah. Ensonga Nedda. ensonga Nedda. Era Nedda. Mulaba nnyo ng'asomesa abantu ku nsonga ezo. Nina. Era y'omu bwe balonze Ne mu yasinga okusomesa, abasinga Yasoose okusomesa okusomesa. obulungi. Okiseera ne mu biseera Yasomesa by'emyoga bulungi. era nalamulaba ng'ateekamu Yes. nnyo Nina amaanyi. Ajja kyembuuza. kudduwa natusomese naffe. Ogambye nti bagenze ani, mukyala Nabbanja yagenze okutunula mu lisiti y'abantu nga si beebo abateekeddwa okuwa Kubeera. ssente. Abantu abateekeddwa okuwa ssente bagenda bategeera batya nti bano be bantu abateekeddwa okuwa ssente, kubanga ne bwe baali bagaba ssente eza kizuli ze baagaba eza maama Nabbanja, era abantu baagamba nti be bawa ssente si be bateekeddwa okufuna ssente. Kaguddemu ensonga eyo. Omanyi lwaki ssente ezo zavudde waggulu gye zayine zikkirira eno wansi? Lwa nsonga nti omuntu oba ssentebe w'ekyalo oba akulira omuluka aba amanyi abantu be nti ninako famire ya gundi wali munaku nnyo, ninako famire ya gundi eri mugagga nnyo, sijja muwa kampooli. Kyokola ssente ezo ziri wansi eno mu bantu. Naye nze mbyonna kyensaba ng'omuntu wa wansi, nsaba n'obuwombeefu ali mu ssente zino bambi atuyambe, kubanga bannayuganda emitima gyaffe ginyigiddwa nnyo. Covid yatuyitamu, kati embeera yino etuyitamu, amafuta gali waggulu, kimu kiri waggulu. Kasana bekatuyakabakazze tusabanga maama Nabbanja baali mu kukatambuza okukalondolako ne maama Namuganza bambi kagwe emikono emituufu katuke ku muntu ono owa wansi, kuba tuli bubi, tukalindiridde baba bakatusuubiza. Tusaba katambule bulungi mulayini mwe kalina otutambula kofu kofu katuuka ku muntu omutuufu, kubanga kofu kofu. Nsonga eyo gavumenti gyo yakigonzesa, sente zino baziteeka ku akawunti. Eyani? Eyo bagulawo akawunti nga bwe bagamba nti bajjajja bafe abatereka mbusuula. Kati tujje bajja ne bagamba nti omuluka gundi gwafunye akawunti mu banka yiino, kati mwe ne mugenda kamuwandiike. Kiri bwe kiti, waliwo bayita parish chiefs, parish chiefs, obategeera? Abakulembeze b'emiruka, abakulembeze b'emiruka. Kati abantu abo be bagenda okuba nga bakulira n'okugoberera enteekateeka eyo. Era bajja namanya nti gundi alina okufuna gundi. Muzangana kakusala ekirimi, abantu bano babamanyi ne gavumenti eyo n'okubala babalanga abantu ne batambula amatwa ne manya nti gundi wali ali bubi, Mudigosi abeera wali, Bayiga abeera wali, gundi abeera ali bali bubi, bagende muntu ku muntu oyo bamuteeka sente ze. Nga bolaba. Kati kino kigenda kunyuma nnyo singa bajja mu bitundu ne bamanya nti omuntu gundi abeera wali, bamuwe mu ngalo. Abantu fe nyini tetwewandiisa mu bitundu ne tufuna obuzibu. Waliwo embeera ejjawo omuntu n'abaleetera obuzibu ku kyalo naye nga temumumanyi, temumumanyiiko, ne babagamba omuntu wawali yabbye emmotoka, naye nga mwena bababuza oyo omuntu abadde ani, oyo yaani, nga teri n'omu amumanyiiko. Eyo ensonga eyo ey'omuntu ngono temumanyi ne sori najjabako yali gataliko fanyi sirina bulungi gundi tv nakuba akatuli mu nju neba mwenengereza mba ndaba nasaawo omugongo, mba ndaba kyekikolako, mba ndaba nasaawo omugongo. Kati oyo omuntu eyali ku kitundu nga tamanyi munyumize, kuba yali mu ofiisi nga mbyogerako. Badde manyi obireese, obimanyi nnyo. Ono bwayogedde ku kyokubba emmotoka nanzijukiza wakandoza story gyoyogerako. Gwendiko oyo kanaabe kanaabe gwendiko. Kanaabe bali ku musajja alumbwe. Omanyi abagagga b'omu Kampala bo balina enkola yaabwe, bwebaba bagenda mu kibuga okukola tebakyayingira na mmotoka mu kibuga wakati. Si bagagga bokka, ffenna abaavu kyatukwata. Kati ze sikyagivuga, ngirekaka. Enki? Boda wheelbarrow. Tebayingira na mmotoka mu kibuga, bafuna washing bay bazireka ze zikola nga parking. Kati bwe bazireka mu ngeri ya parking, basanga omwana azoozezzaako. Bazibalekera kati babalekera Bire. Babalekera n'ebisumuluzo, bo ne bagenda ne badda olweggulo ne basasula ne negenda bagenda. Jjawo emmotoka ng'etukula. Kati Etebagala. munaaye kanaabe yali ndooza mbu yakamalawo wiiki egi emu, abavunanyizibwa mu kapakingi ako kweyo parking yaabwe tebamugjako bimukwatako. Etukolako. Nga bw'onoova eri Nalongo, bw'onoova eri omuntu nagiva enaga Nalongo njagala mulimu, n'omugamba tandika okukola. N'omwawulira mugamba tandikira awo. Tandika okukola, n'omubuuziza ovaawa, gwani, ani akuzaala, biki ebyo. Munaaye kanaabe kumbe yalina mission ye muwiiki emu gye yamazeewo. Efirimu nagiraba. Yabadde amaze Efirimu okusoma. nagiraba, Mission Impossible. Mu wiiki emu gye yamazeewo yabadde amaze okusoma obulagajjavu bw'abantu abatwala Bw'abantu abatwala akafaako, n'agamba nti kati bano ngenda kubalabya ennaku. Ennaku n'ayozaayo emmotoka emu nga bw'alabiriza gundi okola ki, gundi oli ku WhatsApp, gundi okola ki. Bwe yamaze okwoza emmotoka, Omumpi wagandire ettooke. Naye kabwago. Ebimuyamba okukula tabyaga. Omanya nyazaala. Olabye obumpi bumuluma. Kabwago. Ebimuyamba okukula tabyaga. Obumpi obuyita musujja nti gwansiri gwakukuba embuzi. Ngambye nti Eh? kubanga ono mumpi munno gwe maze Kaseera nkuwa. obumpi. Gwe tokimanyi nti Obumpi. awali omulema tebafunyizaawo ngalo. Kana abe n'akola ki? Nze yeteekateeka okugula emmotoka. Naye Nyumirwa nkusaba nnyo tokwata mu emboozi eno. kizigo. Wamma nnyinyonnyola. Kati Aha, munsesa. bw'amala okubalabiriza nga buli omu ali ku bibye nga afuna kisumuluzo kya kawundo haliya new model Alagawa. alagawa Eh. ng'akola ekyo. Genda otereze. Ng'avuga Bambi, maama, maama, maama. Oba mwafiiriddwa tereza ekyoto situlere eri bamulekwa. Ng'akoleezaamu. Ng'ayitamu bamugobyegobyeko bamugobyegobyeko bamugobya bigere. Kawundo ogimanyi bwetandika bweterera ku bbala. Hey! Yabbye yakoze. Yabbye. Nawuliddeko kweri egguli. Kubanga Nga bagamba nti emmotoka kanaabe baagirabyeko nga yakafuluma awo ng'era eri mu kufuluma tebaagirabye ne mu kkubo mwe yabadde era baagirabye lwaki tebagenze kati obwo bwe bulagajjavu poliisi kwe yasinziira n'ekwata maneja n'abakozi abalala basatu. Nereka ow'emmotoka nekwata bano ate abatagiriiko. Emmotoka abuze. Naye Baali Naye kamera Kampala nga bagiraba. Kampala n'emmotoka Efuluma. esobola okubeera ku kamera zetulina eziri Maneja ku bw'afuluma kamera zimulaga ng'afuluma akoma ku mulyango ate akomawo ayita abali munda bubajja ate be baba bagoba. Ate be Kyokka ye bagoba. agirangererako ddala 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 ayimiridde. Kakati. Chairman, Chairman. tosobola kuŋŋamba nti ogoba emmotoka, emmotoka edduka gwe ng'oli ku bigere n'okomawo emabega ojja oyite Yalifulumye abadda. Yandifulumye Boda. n'afuna ka boda n'awonderawondera. Bannange mugenda aba bodaboda bamanyi gwe wabagambye nti waliwo omubbi. Bwana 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 chairman. Oba gundi omukulu ono yalowooza nti omwana ono agitestinga oba etukudde. Anti kakati Oba Alina agikebera oba enyiridde. Amateeka ga washing bay, ovuga emotoka ogitwala oli makanika, bamakanika bebatera okuvuga mu badita. Ayinza okuba aliwo agwaviira ayitewo yapaakinga bulungi emotoka y'omulongo. Amaze okwambala. Linda ku chairman. Kano abe yayaba n'okwambala. Yavudde mu ngoye ze yakoleddemu. Yajjamu obulo netangira. Byonna abitadde Ali kabaale. Kati nno Chairman. Ali kabaale yanonye mu mmonde. Soko omuntu ovuga emmotoka kanaabe nze washing bay zentera okulaba Akwana abo. nti ogijja wali Akwana mukyala wa- ogyoleza n'ogiwummuza awalala. Eryo etteeka nkiwa baali bawa nti bw'ogijja wali ogyoleza n'ogiwummuza awalala oteekewo endala. Kaakati gw'obeera otya n'omukozi wiiki namba nga tomanyi kimufaako, tomanyi na linnya lye, Byetukolako. tomanyi na Kati awo bintu? Byetukolako. nyini we tulina okufunira ekyokuyiga, si kubakanaabe bokka neffe naffe naffe fena. Kanabe yakwana senga wange senga Mary. Ng'emmotoka si yaabwe. Mwenna abakozesa ebi Yakwana senga wange senga Mary. Ng'emmotoka eyazika neyazike kanaabe. N'amuzalamu n'omwana Kajobya. Nga senga alowooza alina omusajja alina Era emmotoka. omwana owulira kajoba. Nga senga alowooza senga ng'atwewanirako eno yafunye luto lulina emmotoka nga si yaalwo. Nga Ate kati senga ali luto lwakubi. Era lwoyo. Eh? Yakizudde nti emmotoka siyiye. Gwe tulowooza. Kakati nze kyendowooza kikino. Bakanaabe. Eh! Bano aba parking, yes, naye ne bannannyini mmotoka Kankeberewo. baneemube tubeere Twebeereremu. n'obuvunaanyizibwa. Fe abalina emmotoka. Waliyo emmotoka ezibamu security. Alarm. Alarm giveeko. Anti security alarm. Ah, waliwo security nga yes, waliwo tracking device, waliwo ne Ku simu yo peesa. osobola olaba emmotoka eriwa. Waliwo ne peesa eteekebwa mu mmotoka eno. Android, Android, Android. Anti oli Kye kye bagamba mbu teweesiba mazina. Obuzibu obujjira nti ayinza okuba waliwo engeri gye baziwanikamu nga bazooza basobole okuzooza wansi muyingire ettaka liveeyo. Kambuuze ekibuuzo ng'omuntu wa wansi. Bamala okuzooza aba alina ogijjayo Ah, bawanikeyo ah, endala. Chairman. Kitegeeza oba otya oba otya Ah. ebisumuzo olina Ku obimulekera. parking ezisinga, chairman, kubaako omuntu omu avuga akyusa emmotoka eziwa manager nga yazijjawo n'agiteeka wali eno nejjawo. Kati awo awo kati okwo kwe kulambika kwolina okuleeta. Ogamba nti mu parking Kambuuze zonna, ng'omusudani eyakati. omuntu abeere omu akwata Ah, ebisumuzo. Kambuuze ng'omusudani eyakati. Kambuuze ng'omusudani eyakati. Gundi parking tekwabaddeko kamera. Kwabaddeko era bakirabye. Ne ziraba. Naye kamera zakomye nga kawundo eyiseemu. Ekibuuzo egundi endala yiina abantu bano abakola mu ziwasingi be balina obunafu bwabwe bwe buno wano wammanga. Oleeta emmotoka ya bbeeyi mu kawashingi be n'ogiteeka ali bajozi. Maneja otudde oli mu ofiisi otudde owandiika eyingira n'enfuluma ne gye bayozeza n'ojja n'oyitamu olaba oba bagimaze owandiike mu kitabo. Naye nga gwe maneja avunaanyizibwa bakulekedde ebyo, lwaki okkiriza ebisuma birekera kanaabe ne batabirekera gwe maneja? Era lwaki si gwe avayo n'okyusa emmotoka eno n'ojja n'otereera? Ye bw'oba otudde ng'oli mu ofiisi oli ku kamera gwe maneja, emmotoka ogiraba etambula ojja ku kamera, ojaba etambula egenda. Buuza ku kamera eyo emmotoka eragawa. Tuba tulina obulagajavu bwa maneja. Omwana omulaba emmotoka efuluma, akatali kagaali tino onookeetikka bwetisi. Nitegeeza yanayambadde nayinga n'akoleeza emmotoka n'efuluma n'egenda nga ku kamera ekola ki? Ogwo omusannyo gwaba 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 maneja. Kino kiwa okuyiga abantu bano fena fena abavuga amamotoka. Kugamba bavu balina mmotoka. Saabaziraba nga ziyitako. Neda kabwagu obuzibu obuliwo oli ne bwe bamuwamu okuvuga mu mmotoka agamba ya. Nedda kankubuulire. Eya Luusi si yiyo nekiida. Teweetaba mazina ga kima ng'otya omukira. Bw'oba osala okugula emmotoka fuba okulaba ng'ogikuuma kuba kiri kiba kintu kyo nga tebakigula mitwalo gumu. Emmotoka gyebateekamu obukadde n'obukadde lwaki ogiragajjalira? N'oba nga tolinaamu kano akantu ke bateeka ku ssimu n'oba ng'olaba emmotoka Android. Kubanga emmotoka zonna zisobola okukigendamu ekyo ekintu. N'oteekamu ako akantu ng'emmotoka yo ogiraba nti kati wano epaakinze. Konna kye bakayita nze sikamanyi. N'olaba nti no wano eno epaakinze, wano etambula eri wano egenda Kyaddondo, yiino eri wano etuuse e Busaabala, yiino etuuse ewa. Naye abantu balagajjalira ebintu byabwe. Y'ensonga lwaki n'ababbi bakozesa omukisa ogwo okugiggyawo. Oli n'akutegula, kati waliwo omukyala eyanyumiriza wano, bbaawe yamutuma emmotoka, emmotoka ku parking. N'amugamba, ne batuuka ku parking ne bamugamba tuwe risiiti. Bbaawe n'amukubira bukubiza ekifaananyi n'akimuweereza ku ssimu n'abalaga risiiti ne bagimuwa emmotoka n'agenda. Naye watya nga yali mubbi nga bbaawe bamukutte dda ne bamutwala, omubbi nga nnyini yaweereza ku ka risiiti. Emmere eno ogirya mpola naye ogenda gisasula. Tolowooza nti nakwadde ya bwereere. Eyabadde ewoze. Eyabadde ewoze lwaki wagiridde oba yabadde ewoze? Eno emmere ya Ssaalongo. Sirika toyingira nnyo mu bizinesi yange. Eyabadde ya Ssaalongo nze nsula naawe. Anti mpa sente. Sirika toyingira mu bizinesi yange tonyimiriza. Bannange ekikulu wekaniikirira bwe banakuba nga muleeta emisango mu Ng'ani mumpi? Ng'ani mumpi kw'ono? Ono. Gwe. Osooka sente. Ono sente zange Tokwata mu mabeere. Sente zange zekubanja nnyingi nnyo kabwagu. Nze ngenda wala nava wala. Bajjayo omuceere bajja kuyira omusaayi. Kabwagu kantu katono nnyo sasula sente z'omukazi ove wala. Leeta sente zange. Kidda kwata nkwatirako nkwatirako dictionary. Byenkolako oba busonga butono nnyo wamma. Busonga bukole bumalirize bujja Kinaawe bwe banga ensonga ntono nnyo. Banga ndi mu bizinesi yange ogivangamu. Saagala ndeka ndeka. Leeta sente zange. Naye nawe ate oli kakasi Naye naawe lekako. Tuula wansi agenda kusasula bannaaye. Ono mumanyi. Sente mmeka? 2000. Nze nzikwata musajja batayi. Leka bamutugenda agikkuse. Wamma lya mmere yo. Ate ebadde ewo. Wali akambe tumusale zala bata. Mbakumanyi. Kabwagu banna kyema naawe otudda butuuzi. Inalongo.